Guno gwe muzannyo gwo The Inspector. The Inspector nga gukuzannyibwa abazannyi abakulembeddwa Inspector Gita Charles, Namugaru Speciosa, Pauline Omulongo Kizza, Mwana Florence, Omumbeja Teddy, Kosa Dikli. Nga guwagiddwa T1 Studios Mubende abakugu mu recording ennyimba, audio ne video production. Mukire Suppliers abakugu mu kusuubuza ebintu byonna ebikola ewaka. Kikandwa Kasanda ke Mubende Farm Supply abatunda ebikozesebwa mu kulima byonna. Furula eya Kago abakugu mu kutambuza ebyamaguzi okuva Uganda okugenda Dubai n'okuva Dubai okudde Uganda. KKJ Designers Ndeba Kampala abatunda amasuuti g'abaami. AMK Power Center Kalamba Kiganda abatunda ebyamasannyalaze kw'ossa n'ebya sola byonna. Goberera omuzannyo gwo The Inspector. Mbere kuletedde kumeo tukoleke susireko nti amaanyi matono kati akana katuuseewa bannange kana kyekankola kankutudde oba myaka simanyi naye jjakazaala sogeeko yagiza mukinja gyobereyo nendowoozaako nnyo era olaba buleno bwenkola butono naye gwe manya saawa yonna ngenda kukola n'ebisingawo era nze neesunza akaana kaffe wookazaalira bwoti kakera kanaatera naye omanye essanyu lyempulira kanaatera kubanga litambudde naye era ojja nonyambayambako ne ku mirimu eka bw'otaŋŋamba kuba nze sikyalina kyensobola kukola kati oba neetaaganga lunaku ki onawe ojjidde gonza oŋŋamba bugambi kubanga sikyasobola kutama kwoza sikyasobola kwekuuta bulungi kunaaba nze oŋŋamba bw'oba onyusenga nojja nonyambako naye kati ebulayo nga bbanga ki owange simanyi kuba nze embuto zange onyezizaala nga tezinnaweza myezi kubanga nze ndabanga emyezi tetwakamala emyezi ng'ena myezi ena oba etaano andi kati olaba mukinja aja nze embuto zange zaala tezituuse bangamba nina nabbuguma kati azaala ku myezi 6-7 awo olwokuba nti nabbuguma nzaala mangu omwana n'omuzaala n'alama ye ate ndaba abaliwo embuuza kati olwa nabbuguma oyo nzaala mangu obunene obutafiira munda kubanga bw'oŋŋamba nti nze ndaba emyezi tubale tulinga abali 6 naye bw'oŋŋamba nti onaatera okuzaala naye yasimalayo myezi olwekizibu ekyo naye jangu nyambeyambeko ku mirimu nze nja kujja sokulya eryenvu nze nja kujja yadde lyampolampola naye sante tuye ku kibere kati omanyi kyengenda osooka okukola kasooke nkuyambeko naye kukulya eryenvu naye ntuye ku kiberenge wobuzzemu ogenda kuyo ku dduuka mpala njagala kiberenge era kyagala ŋŋamba katabadde ogenda weewalala ku mulimu katusako ntuuse waka omulemu okolyoke weeyongereyo tugende aba Mbeja wali dadi jangu kakati mwana wa wali dadi njagala kukutumako omanyi omwana omuwala asera n'ekitaawe kalabe akaana kato akasente kano katwalire Namwandu katwalire Namwandu omugambe agira akozesa kano nkola ki nzija ate ebirungi biri mu maaso naye bwe mugambe mugambe nti dadi agambye ogira okozesa kano ebirungi biri mu maaso wena mugamba otya dadi agambye ogira okozesaako kano ebirungi biri mu maaso kale dadi kati tuukayo naye yanguwa kale Mumbejja. Ate okola kino essente.
Madenzi twala eri. Hewa. Eri je madenzi. Bikeri yawe ya mtakomawo mumeja. Komawo mukale wao. Sibitotete. Komawo. Ate sente zibadde zino. Sente zani. Mumejo ina sente. Sente zozijje watu. Zibadde wali eri ku kameza. Yateeka akati. Sente zino zani. Zani. Sente za mami. Zibadde wali kameza nsanze mpe wongeri zifuumula. Kasi nenzijjawo. Ate eri obadde olaba. Anti mami mbadde nzijja nkunoonya kuba nkunooyeza akasipola nenzijja nzikuuma. Bambi. Muwe sente ze. Mukuliko ezo special ones. Ndeyo naye sente zange temuddamu zizanyirako. Katwanize sempe onezi. Mulage obadde ozijje. Mugende mulage ozijje. Ayinza okuga mulage obadde ozijje sente. Njagala obeera omugendereza. Njagala onneegendereza. Nze tugenda kunfuulinga nga mukazi we. Okitegeera? Saagaludemu kunfuulinga nga mukazi we. Sebo sente. Owoza sente nsaagala kuddamu kunfuulinga. Ate njagala okimanye nti ndi lubuto. Okuva n'olwayo njagala okimanye nti wane waka. Ndi obwannannyini ndi 95 ku buli 100. Sawa yonna ninya katuti okwerangirira nti nze nnyinimu. Ogenda kulinya katuti? Neerangirire ngambe nti kati nze nnyinimu. Saagala Mulamu ebyo tebyalimu. Ate tebyalimu biti. Tebyalimu nti ojja kwerangirira omukazi baba wa ye nannyini waka. Kituufu ye nannyini waka naye saagala nange njagala okimanye nti nange ndi nnyinimu. Kati omwana sente abadde azitwala. Sente abadde azireetera gwe. Sente abadde azireetera gwe. Waŋŋambye weera kugula keeki. Kituufu era njoyako keeki. Waŋŋambye oyo keeki neŋŋamba kampa omwana akusangeyo eyo akuwa omutwalo. Kisebo baami weebale. Sitegeedde. Mbadde sobola kumugamba nti mbadde nyina okukizannyawo. Naye oli mugezi. Gwe tofaayo. Ngenda kukuwa.